Les clients de la Zao. Hé, Namutu. Ade kano kazanyo mwaka jewa? Kano kazanyo kabi amfuna. Nika guwamatu mzanyemu. Alapayo kata amula. Yoka wu. Damu, nyo guzanya bubi na hawe. Damu. Kwa hino. Teka waka chinza zanyi. Watu jaonga sina kuba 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 kuba. Nanti jecho kufuno ina kutoba. Zao kataba ino kuzao nye mongela ne kacho kama na kulia ku mongo. Kate munsesa. Kakati chino chikajo mchiraba. Madde nchibaletedde. Tu yanzira nyanzira nyo. Chinda kaza na mudu echo. Chiwanuka. Ndaje no le mukulu. Eh gwe mukulu. Bala tu gabane. Okay. Wakati tu gabande wakati. Mbili, satu, nyatano, mkaga, msambu, nana, muenda, kumi. Tano, tano. Katiti chichi. Tano, eno, jivala nga nyingo. Kati na mkati. Kwa chobo, okaya ni. Chiche tukoze mkula. Nginatu wana kumu kaga kubanza atuwa. Jeta. Kakati ate mchiruani te. Kale mruani. Asinza mani ya chituwala. Chicho, chani, chachwanta, chani. Chachwala vye. Ate na mtu. Obukajoro no orunzi satuwa rujiyo. Kakati achimpanga ani ampade chikajo ngo osango omuntu kukubo no muwe chikajo kati akoze nsa kati nikati okuwe chikajo garabo ni garabo rwa chamanyira bwati bade mayimwandi bade musanyuka na busanyu kubamba letedde chokulia bakazi bonna kuchalo kino gwe gwalabo kuwe chikajo. Kati mu badde mutikaye. Tonyumya na kunyumya nzero nyumi za zera garabu awo. Tugere tumukoleko anyo tutunyo mulaga. Katugende ku tumulage. Tamani chiwanuka na chiwala bako. Kakane. Kaje chikaje no muchimpo bate mutikaye. Tukudiza na tuna ate garabu lero. Grace. Chichi. Kugoba sikusamba. Nawe ndeka. Ndeka. Chichi. Nina birowozo byange. Grace nkunonyeze ebbanga lino na nyina kyenjagala kugamba. Kizibu ki? Kakati Grace. Ekyamazima sijja kuluisa nkwagala Grace. Nze nagamba nina Peter. Twaliri naawe. Peter mwesonyiwe. Peter jali mu kibuga nize. Peter lyeri mbakazi benja ulwate gwowesi bakupita kiki. Peter talina mukazi. Twaliri naawe. Grace nze nkwagala njagala gwe. Nze nina Peter. Grace. Lika kunera girako. Wabula omusajja olabe kyatukoze musajja kyatukoze nalyoka atuguzisa naloka atuwese mmere nga talina sente zikisasula nenerongoli musanyufu muganda wange ekigenda mumaaso munsi mukiwulira Tomanyisi kigenda maso ulira nno bwabuuza. Atubulire naawe wawaki tubulire. Soka mu mushoke mumpemo obugalo bw'omwango kwa. Tumanyi ki? Tubulire. Mumpemo obugalo bw'omwango. Ah na totukoya tubulire. Tubulire. Abantu tubulira tubulire. Esanyu lya nyina lya moshi wa gonja. Kino kyankugamba sigamba nti oba kwesudia ekiwala kyendeeta kyonna sikyagala kiti kiri ng'enkota ya ffiya soko olinde buli muwala ali ku kyalo kuno tumumanyi ogenda kuwasani ŋenda kuwasa Namuddu era kindeese njagala bategeeza oyina suuti yo oyina kanzu soko ove ku ebyo Namuddu ogenda okuwasa gwata kimanyi nti alika empekerezi Ez Biri ani nani kiwanuka ne kiwalabye abaana abo baagala omwana oli kyamunamya bya kyana kiwala kiri kisagala nga kota yafiya kakati betukubulyanga mikwano gyaba kwagala oli gwogendako mbabulire lubwama oba mwagala oba temwagala nina okuwasa Namuddu oba oyagala oba toyagala ayinza okulema Nze njja kuwasa Namuddu kubanga gwe njagala. Kikyomanyi, kinyaga bitono. Naye tujja kujja. Tukubuulidde. Nze njagala mujje mu. Afe tujja kujja. Nnina okuwasa Namuddu. Kikyomanyi. Gwe gwamanyi. Nze nnina okuwasa Namuddu, oba mwagala, oba temwagala. Temunsibya kiwala kikyagala nga nkota ya ffiya. Nja mwagala lwa mpaka. Ebivubuka bya kuno byensu by'omuwala omulungi ng'oyo.
Banavana Banfuki de Urukoko Kucharo. What's your time in Banfida? Ning in the Kubano, Yabo, never body. Obate metima Buyomu, Gere, Tinsuashi Baba Ninja. What is a Bonavana Kuaban or one? Katibata and put the bag by the singer in no other temporary bagain, the Bachmania was doing bandu. Move out. Kimbamba, must look at the Zoo.
Come on, Christine, come.
Chichi, omwana angata nafuna cha kunywa. Daddy, can you imagine? Ochima nchiri chinutuwa matachiga iye. Ne daddy bakozi chime waleto. Na gambo chusembe bakozi wagano. Omwana agagena kusumina matachiga iye. Omutu akola atia. Mnebe gawaga yise tukula malala. Tunasiba kwecho. Daddy bako nechokola. Impola mpola bijia kuteri ila. Bijia kuteri ila. Bichuwarabi. Toyiza nakunga mazi. Ide yone amani agajituwala ye womusajja. Nange gambuzi. Olabo tanyiso kukilida katini. Tutanike nuku jidia. Uteta jali kati yafuni yafuni. Yafuni ya demiri jali ya. Nye tatu wachichi ya ukana nyono kukuta. Kusata ngali ya mmero uyo. Nye chuanuka. Tatu natugenda muko la tucha. Kuchachi. Nyanga matuwa ni mfuni domu kazi. Olabo utia. Utumuse ndela nyakate. Anakiriza. Wina katena wa yagala tata. Mkutula wa utuge ndalu kasela vila mtuvuza. Hubuzi utata ni kastata kastatu mugama anakiriza. Hibisikade bibabi yamu. Biwe tuwala bibigambo yu. Uwala utia. Nize nakati mula kutuwa wanga utuge ndalu wa vila mtuvuza tata ulikasela ulikasela. Tuwala bi agagambo kuna yate. Nekati ngatuge na muta anikatutia. Kati ngale mediru wanawe. Soka tata, tumugambe, wakiliza. Nakateye mwangu. Tata, tata ukiliza, asubulu ukiliza, umutega mmele nyini nyini. Nakiliza vyo kulachi. Achu wano, mchiwala vyo lekela ukogela kummele wabula. Gwe vyo kasela tatu ya kala tumuwe mele vyo kasela. Atuli. Bantene. Gwe. Se. Mele. Oh no mama jetu na yali wae. Neka techo vochi laba. Gwezo kusaba mtu apana wache mele. Na yema mkola budechi. Ne mubele wano kuogela buogezi. Kati aa. Gwenyawo inabi okola. Chitunulile. Singa mama jetu yego bake chisirani yetu. Chisirani. Singa mikisaja ina minji. Ilaba customer singa ina. Nego chilabi. Chona kati gwesinza nakuli ya kusawani joyo zezagu. Kati watali iwo, mpachike na kuzi uta, haka unga sayanga chikali lide lide. Kati newe chua kaso metisora kumusa basi. Ha, umuyayo mulabie. Ha, oba chabia. Umulabie. Ha, ha, ha. Ya jiji. Ogena kuntu alake eri mustense ni. Tojja kuteka ne. Ah nawe ntu alako ntu alako nze ekoye wa ntu alako ntu. Tachitu alando. Tachitu ala. Tachitu ala. Jebe. Nawe ntu alako. Ntu alako nawe. Ah tugende tugende tugende. Wato atsayo ko. Bichao. Nejaja, ekikkezanga buli kuma ky'okulima obeera onoonyaki. Noonya kyakulya. Kyakulya. Nakugamba singa wasomesa omwana wo, singa kati oli bulungi ng'otudde mbizimbe ne sawa zino oli ku TV. Naye kati labo mukadde naye n'oli mukubi. Omwana wange yagaggawala, yagula emmotoka n'azimba n'ebizimbe mu kibuga. Ogambye ki jaja? Buli kimwa kirina. Kino kirabanyi kyo kibadde wano ensisi. Ekikula ky'ebizimbe. Mwana wange abatasoma kakati be bagagga. Jaja, kale, tuja kudamu. Mama chaka na chavana, umwana angeti ya soma kachamu singa. Tenga choyo na yone kuda udwege tibasa mulama. Munga tajima njifuwa nani mitaro chino. Gwesebo munjagazachi otanyuko chokuligira kunamuntu gwamuzala okimenti kino echalo chaffe chamanga mwachi jawa uri ogutubuza ngakukanula agaso nokuyizo tumanyira gwe munjagazachi ye
Chicken is can look at what time you call him to Vuma, Lama Agaso got to Canuria. Mundekeva, Mundeke, Calabi. Kati took one in Gomunjo, who say by you. Never tell me your rogue of Yavachi. Totu Vuma, Lama Agaso got to Canuria. Namu Dumboyagalo Kumuas. Namudu Yadokumo was a kid that she.